Eddy Kenzo, ali Bulaya mu America. Yalama nominate. Kenzo mukwano gwange nyo arine kwe kusiji TV yange. Hey. He's a member of my executive. Hey. Hey, kwali. Hey. So gambanti mutegera bulungi. Era ndi musanyufu kulaba nti member wange kwe kusikitivu yange ali ku entertainment bam nominatings ndi musanyufu nyonyonyo era edaradara mwe esalawo nze mu linya lya Katonda lya Yesu Kristo nsaba kya Kenzo okukola kya ekimutute mu America awangure ajenga ye number one. Amen. What tell you my son your program Jolly Kona Gabriel Kulwalero? Of course, Tuliwano Ko Gaxu over Lux Lounge, Gashira Gashumba, Jugu Deong, and when you get a Dino HT, Chairman Toyota, Katumubuzeko, and Atuburi, Olakulwalero, Mokolo Gashira Gashumba, Zaza Tianga Gulao, Chairman of CBOT. Ndibulunje sebo. Mulimutia. Ndibulunje laga utele voli kubaba TV ba na Uganda wana bakula ba che. Soko babuze yuko. Mbabuza ba na Uganda mwena. Na bantu na bari wano. Na batula ba bonna. Jebali mbabuza ako. Eranja gara kweba za omwana omuto Shira Gashumba tulese wano rero. Ti okuvayo na kole chintu nga chino. Bino tubi encouraging olw'okuba nti abana Uganda babeerawo ne bakaaba teri mirimu gy'abaana youth balina mirimu but emirimu omuntu asobola okugyeteerawo so nina okusiima ono omwana Lya Gashumba okuvaayo n'emyaka gye n'agamba kakolewo kintu nga kino kirungi nnyo era njagala kukunga the youth bamanye nti kisoboka bareme kugwamu amaanyi bamanye nti kisoboka ate emirimu weegiri. Emirimu weegiri gwo emirimu gibeera mu mitwe gyaffe njagala abantu bafune endowooza eyo lwaki nze wano nze lw'okuba okulaba omwana ng'ono tulina okumuwa kaleji aleme okukola ekintu nga kino ne tumurekerera ne tutajja kulaba kyakoze tuze kumusiima na kukunga abane nabo kubawa kaleji nti kisoboka y'ensonga enkulendese wano njagala eggwanga lyonna limanye nti kisoboka abaana basobola okuba ekyamaanyi nga sofa edduuka lino liriko miniba projekiti omwana ono gyatandise ogira byotokutwalizewamu projekiti nungi okusinziira ku myaka gye nze ndaba nga kyamaanyi nnyo era nsaba abana Uganda tumuwagire abagenda mu ngoye bajje bagule engoye tumuwagire kubanga nze lino ndiyitanga essomero kubaana abalala kulaba nti basobola okuba nabo kukyetuusa ku ngono kyakoze lyesomero nze kyenkunga abaana abasinga youth baleme okugwamu amaanyi okusuubira nti teri mirimu ate ng'emirimu giri wano emirimu girina okubeera mu mitwe gyaffe tetulina kulinda gundi nti ajja tuwa emirimu Chairman Toyota engeri gye kiri nti Shira atandise ekintu kino nandyagadde obekuubaka obuli special bw'omuwanga Shira kutwalizewamu ye nga Shira obubaka bw'emuwa njagala kumukakasa nti kyatandise abantu bonna naffe tugenda mumaketingirako tugenda mumaketingirako kubanga omwana bw'avaayo n'akola nze nga bwe nkugambye tulina osomero njagala musuubiza nti kino kijja kuba kyamaanyi ye abeere ng'ali focused kyatandise alabe ng'akitwala ku level ndala message gyemuwa nti abantu bajja muwagira kubanga bulijjo abantu beetaaga engoye ng'oluusi tebalina we bazijja abantu abamu bashoppinga ne bagenda e Dubai naye bw'aba asobola okuleeta Dubai n'agiteeka wano subira the sky is the limit. Toyota tuli mu 2023 bannayuganda bandyagadde okumanya naddala abavubuka ekiva mu nkambi ya ttiimu kyeya 2023 kyekiva kusaidiyo kati eno kasuubire nti yentandikwa y'omwaka mbuuza ekibuuzo nti obadde tonda abakundaba ku mikolo gyonna naye mbasuubiza nti naddala abavubuka mbadde nga ndi mu kufumba era essaawa yonna ngenda kutandika kutambula era mwenga bamawulire ate mwe mwafuka ba Luganda mwina okwetegeka tutandika okutambula okusomesa eggwanga naddala yusi tugenda kutandika kati bo basuubire nti essaawa yonna tutandika okutambula eggwanga lyonna nga tusomesa abavubuka baganda bagaba balina ebibuuzo bye bagala okubuuza bambuuze olunaku olw'omukaaga omukulu Joseph Chameleone
Rokutan. Yes, Rokutan. Yes. Obiwo aine chipu. Ndina ye 100%. Ndina ye. Kwenye kumani lukupiwo, chicho singo kumanya kiyoze kamilioni. Kamilioni, wano bebantu abatademu amanyi music industry. Bebatutusiza wano bakamilioni webata andikira. Nga wana ebivulo byari by'abakongo. Abaana bo batandika abakongo ne bakendeera tetwabagoba naye bye twali tunonyeri babitandika wano okuyimba eranze nsima kamiliyoni kubanga kati abaana bonna bavaayo olaba bayimba batende bafuuka ensonga so abantu abo kati kamiliyoni tumufude legend naye tumwebaza tukuba nti bateeka munyo amaanyi okusinga ate bali abakadde bayongera munyo ku maanyi era kyovalo abakati abaana bonna bayimba Ataba na baina music so baka kamilioni musimo lokuba nti yatandika na ateka mwa ateku manyi abayimbi abakuru bazenda kusinga bachangala ikabula abayimbi abakuru abaludde we banga aba Dr. Jose Kamilioni ababa isamu amaso oyinza babo bakachi eyo bansobe ya kubanga fe culture ya fe tino kwa ekitibwa abantu abakuru Kati omwana bwavaayo n'anyoma mukulu we eyo bansobe abaana era saagala kulaba nga tetwagala okujjawo music okulwana music gweyimba tuwe music naye ebyo byokutuwa entalo tetubyetaaga okunyoma tekyetaagisa kubanga omuntu bw'aba yatandika olina omwebaza so bali oba batandika ne bateekawo embeera ye eriwo ate bano abajja Fete tuba wagira kugenda kulwanyisa abakadde. Bo bakakane ku music fe tuba wagire. Abayimbi baje kusene bakulomota bo bakifenda organizers. Organizers okuli omukulu kabineti. Alabikane ndo nga yagala jibu kamo. Kyetabuse bajje mbayamba bo kuba abayimbi baseera ne bantu organizers nabo bakomplaininga nebo. Bano babaseera. Awo sijja kukakasa nti manyiwo nnyo kubanga simanyi contracts zabo nga bwe bazikola ebyo sibimanyi bulungi sijja kulimba mpagira music amateeka sigamanyi bulungi sijja kulimba njagala ekyo okimanye kati nga bwe nkugambye byombuuziza eba ebibuuzo bya music nkugambye kyengenda okukola nga bwe ntandise okuwagira nja kugenda munda kulaba kyekiganywe oba kyetusobola okuyamba tikula sumulula byonna byansiba obwedda sisitira nyiganyiga abalungi mwena mwekuumireku Nekozi TV you know what it is subscribe olabe ebisingawo ne original benja tobasubwa Yo, my people, what's up? It's your boy, Eddy Kenzo, with my boy, Original Benja. Subscribe on Nekozi TV.